muta masiba muta muriche banange mpulire sanyu so aboshobo kiri amanya nedoboze sama Uganda aze mu motoka ye era tuwafino mulinda ko jukirant eno sama Uganda media eri official kumubera maso era yonsonga lachi emulinzemu tuina omuntu atambula ne jama ajaminga network naye ntwala mukisa guno mugamba nti tunakwatako samu kama kusonyiwe byakusobako bampita sama yuchi mona mwedala okubanga mbaweereza bambe munsonyiwo balumya nambade nyino balumya kwano mbasaba data yeyeyeye mukiwulidde leero era ngombo yemaja galoteka yabwentu bwe omutima gungamba sama nedda balumyeko bonga bakumi ati bakuwa data Wow. Naye nga bwetyo embeera bweri tulabyeko honorable Sake omubaka ow'emitiyana n'ababaka ab'enjawulo so abaana ba Bushenyi sama Uganda nasaraho n'abasharaho so aboshobo kiri baganda bange basobo ne bannyabo mubadde kuno nga mwennamu ffenna okungo ebatta kyokka balaga mbu tebaagala sama bebadde basinga sama kiyambe sama kitanga ijja kiyambe bwetyo embeera bweri abasobo ne bannyabo bwetyo embeera bwetambula sabo bulijjo munjagala sabo bulijjo munjagala nga mwekoza nkitegedde bwetyo embeera bweri mukubanga etambula bwe omulungi ali kusama Uganda sawa bulijjo munjagala sama kiyampe ng'ebisajja biri kuno sama bona tuwotuwe tomuyina mpisa naye nga embeera bwetyo bweri tuli ne his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu tuli mukolekera Bushenyi wano just tuli mukwetawo obuyisi naye abantu bangi nnyo muganda wange akatawuni kano kakwatiridde ate nga twolekera Bushenyi so tugenda kubeera ku kisawo nako olwaleero abaana ba Bushenyi n'abaramusya basobo n'abanyabo erizooba ndi Bushenyi so abaana ba Bushenyi ninsaba munkwate kurungi oke ekiro tuliire mu mbarara abaana ba mbarara batwereka orukundo yiwe tugenda kwogera lunyankola olwaleero era tamanyi lunyankola afune amuvunulira bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bweri so bulijjo munjagala nga mwekoza balala balina empisa abaana b'embalala bandabye ne batandika sama twakusemererwa konka sama bajenzi konka sama netukukunda sama bulijjo netukuleeba bureebi abamu ne bakaba nga bagalako okulya serefi nange ne mbagamba excuse me mubanse mundeke ninyenda mate ne mbagamba ninyenda mate ninyenda ennyana ninyenda n'ebisheeshe I'm joking naye nga embeera bwetyo bweri embeera bwetyo bweri bakulisa olya nekuba bwe baligadde so bwekityo bwe kiri bwekityo bwe kiri baganda bange abali ku sama Uganda tuli mu Bushenyi tuli mu Bushenyi wabula gwe lunaku nensonyiwa ndi mwana muto nkyasoma ndi mwana wa ssomero kontunuza mu mbuga ya sitaani somera ku NUP School of Leadership bwetyo embeera bweri baganda bange bwetyo embeera bwetambula bampita sama Oh,
Kabaka w'emitiyana Sake. Sake! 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 Okay, better what you will. Bachiri baganda bange abache kumide kusama Uganda naba shemerewa abana baru kunjiri abana babu shenyi abana bambara naba shemerewa mwabaro kuisha mwabaro kuchivera horaifu ya sama ninye sama omuhere za winyo minorichika lugenda kuhunzi tolu waleiro so abache bachiri baganda bange atuwa kaka santi ensonga sino esawa yonemi tulugenda kterera ready Don't talk on your president, but what I could press you about Abu Fuzi. Come as a person of Kuwa, President Yango Jimani, and Aku, and Masotogan, and you immediately. Okay, only Kusama Uganda. Come together. Nagan and Poland Polay. Abana bambara netuenda kuwa netubakunda netuenda kubashaba mugambira bandi ingu netuenda empinduka eyemirembe bachogera bacha mu luchigo mayi bambero ne mamwe ni mu luyi gabuyizi anetuenda empinduka anetuenda empinduka eyo businge right here ako kanso yakangamba netuenda empinduka eyo businge ababa shisha bulishoni mbagambira ni bagambira abantu Kampala ingu imamurije So ten kumanya oba okubulichima chirije so ni nshaba mugambira abantu banyu abatene smartphone ngo ogwo mushinja arrestle empinduka na yenda kuhindura our nation ne tuenda change Okay, so netuenda empinduka eyo businge netuenda abantu barebe aha president omusia abashisha aba netuenda baturujire kubanga agency ni yetu tonigenda mpola Banabana byabufuzi baloza president ali wamu naffe eno kamera nabera ku president mugenda nyo Alimupoza kubantu bebano batuvuga sopedi. Okay, so ladies and gentlemen, bwetyo embera bweri baganda bange basebo ne banyabo. Bwetyo bwekiri baganda bange. Atuline His Excellence, bamama. Mama nakana kushemererwa. Nashemererwa kukubonaho. Hey. Network and those are twina in a jam if twina in a jam at your quarter move. Sake, Banaye. Jaka la roni ya gende mpola